Father Simon Lokodonga, minister kwa sempisa, embera yetabusa alikalangala, encha ya lero. Ono abadde omu ku beetabye ku musomo ogulwanyisa obuli bw'enguzi mu bizinga by'e Ssese ogubadde ku Ssese Islands Beach Hotel. Nze kati ninsanga ate ng'amulwadde afunyemu obulwadde bwamuleeta tufuna omusawo okubakuhereza center for Kalangala najja n'amukebera n'asanga pressure eri waggulu, pressure yabadde nnyo ko waggulu bamutwala kumukebera agenda kumweddagala naye nibasanga nga ate ndoza yeyongedde eri waggulu nnyo n'omuteeka ku cupa ate awo ntula n'atugamba n'omugamba tasobola kuvaawo okujja kukomawo okugulawo omusomo. Ono bw'ati ajiddwe Kalangala mu helikopita y'amagye okuleetebwa e Mulago. Ennyonyi eno egudde ku kisaawe Kololo. Bannamawulire tebakkiriziddwa kukwata bifaananyi bino era bino tubbiridde bibbirire. Wabula minisita omubeezi w'ebyobulamu Sarah Opendi n'abakungu ba gavumenti abalala be bamu ku babadde ku kisaawe Kololo. Wabadde wa kabuguutano nga minisita ateekebwa mu mmotoka ya ambyulensi okutwalibwa e Mulago. Lokodo ajiddwa wano n'atwalibwa mu ddwaliro ly'ab'emitima e Mulago. Oluvannyuma minisita omubeezi w'ebyobulamu Sarah Opendi atubuulidde nga embeera ya Father Lokodo bw'eri. Nafunye essimu okuva ku chairman w'e Kalangala district nga mbuulira Father Lokodo state gy'alimu, abadde agenzeeyo ku mulimu gya gavumenti nga ayina by'ayina okukola olwaleero, naye embeera n'ekyuka nga of course abadde takyategeera. Nenjogera ne doctor n'ambuulira nti basobolera ne chairman tebasobola kumuteeka ku ambulance, yeetaaga pozo kumuggyawo n'ennyonyi. So nakubidde minister mu ministry ya defense Honorable Ngola ne Jeno Katumba ne bakukola buli ekisoboka okulaba nti basindikayo ennyonyi era ennyonyi eyamuggyeyo. Naye eriwo mukisa omulungi doctor abadde naye Dr. Florence yakoze buli kyasobola. Atubuulidde nti afubye nnyo okulaba nti amukolako, naye ekikulu kye yakoze yagambye ebiseera ebisinga abadde asaba Katonda amuyambe kubanga embeera Father gy'abaddemu Father Lokodo ebadde embeera embi nnyo. Naye eky'omukisa omulungi bwe batuukidde Kololo n'ennyonyi abadde kati ategeera era we twogerera kati embeera egenda etereera, naye ng'abasawo balina okukola investigations. Kinajjukirwa nti mu bbanga lya myezi ebiri emabega minisita omubeezi w'ebyobulamu Joyce Moriku yaddusibwa Kenya ng'embeera mbi, wabula nga kati ono agenda atereera era yakomawo kuno. Aaron Mukama, NTV Akawungeezi.